gwemunanga ndaba era angoberera omulimo gw'okola ogumanyi ogutegeera osobola okugunnyonnyola omuntu n'agutegeera bw'obeera kuuka ennyininyininyini tosobola kunnyonnyola mulimo gw'okola kitegeeza omulimo togumanyi fuba obenga okola okunoonyereza okumala otegeera omulimo gw'okola ate oguwa ekitiibwa ojja kusobola okuggyamu ekyo kyoyagala so gutegeere ogwagazisa abalala bakuwagire bakasitoma bakwettanire kubanga osobola okunnyonnyola kikyokola kyokola okitegeera nolwekyo kyotegeera olina okuba nga osobola okinnyonnyola kubanga gwe okitegeera nekyo kikulu nnyo kutegeera ki kyokola.